Mukaweefube w'okwongera okutumbula obukozi n'okwongera obumu mu bantu ba Kabaka, essaza kya Ddondo lyatandikawo empaka za Bulungibwansi omwali n'ebyemizannyo, kyokka nga muzina eggombolola y'e Kawempe yali amuzina azaakendo. Ku mukolo ogutegekeddwa eggombolola eno olw'okujaguza okutuuka ku buwanguzi, omwami wa Kabaka amulabulirako essaza kya Ddondo Kagaja Ahmed Magandazi akubiriza abantu ba Ssaabasajja okunyikiza obukozi. Obeera nga oli muzannyi wa ludo, amagezi g'okozesa nti enegende bw'eti enegende bw'eti gakyuse ogateeke ku byokola. Kuba mu nsi muno abantu beewaayise, abantu abavudde oba musaza mwonna ku nsi kuno tuyina okukola ennyo. Kagera asabye bannabyabufuzi okunyweza enkolagana yaabwe n'abakulembeza embwakabaka kubanga baweereza abantu be bamu, kiyambe okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Tulina okukola ennyo, tulina okukola ennyo. Ekyo tekiriko substitute. Obulamu bw'omuntu bwonna Katonda yatukolera kukola nnyo, tukole nnyo ng'abanaalemera ku nsi. Ku nsi tuyinza kugamba nti waliwo mirako egy'okugira bw'oti ofune nga tokoze. Tulina okukola ki? Okukola ennyo. Ate tulina okukisiigala mbaana baffe. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya mitube etaano Kawempe, Ntege Benon Ssempala akalatidde abantu ba Ssaabasajja bulijjo nga baweereza okukozesa obukugu okugusa emirimu egy'abatumwa. Naye twetaaga okukwata obudde tusobole okubanga ebintu tubitambuza. Ennaku zino ebintu bingi nnyo ebyokukolako naddala pulogulaamu za Buganda. Mmeeya wa ggombolola y'e Kawempe Dr. Emmanuel Ssolonjogi aloopedde Kagga abakulembeze abalemeseza enkulaakulana. Era oboolyawo bwe tunaabeera ababiri nja kukubuulira ate omusajja waka, ate nga naye musajja wa Kabaka ayagala enguudo mu Kawempe zireme kolebwa, ate ng'ensimbi we ziri oba ziddayo mu bbanka ziddeyo. Naye ffe bannakawempe tugamba ensimbi teziddayo, enguudo zikolebwe mu divizoni yaffe y'e Kawempe. Ku mukolo guno bannakawempe bakwasiza Kagga engabo n'effumu ng'akabonero ak'okumusiga okugenda okuweereza Obwakabaka mu ssaza ly'e Kyaddondo. Omala okwetaasa otaasa amaka go. Bwe tweyongerayo ate ye omutaka Kabazzi David Marvin Ranga akulira ekika ky'engonge akubiriza abazzukulu be okubeera obumu kw'ossa n'okufaayo ennyo eri obutaka bwabwe.